akawunti y'omu ku bakasitoma ba STANBIC Bank wa Nile Energy Limited ate nga musiga-nsimbi poliisi etegeezezza nti ye yajingirirwako ebiwandiiko ebyasobozesa abanyazi okugijjako ensimbi. Kyakolebwa nga mulimu ekkobaane ne ba branch manager aba STANBIC ku Freedom City ne Garden City nga bakozesa obukujjukujju okujingirira ebiwandiike bye baateeka mu mannya ga Muhammad Abdul Hakim Hussein nga y'omu ku ba director ba Nile Energy Company Limited ate nga be ba signatory ba akawunti ya company eno. Kigambibwa nti bano basooka kuggulawo akawunti 3 endala nga bakozesa ebiwandiiko ebijingirire era zino kwe babadde basindika ensimbi. Ng'esooka yali mu mannya ga Dickson Kagurusi Ampumuza. Akawunti ey'okubiri bagiggulawo mu mannya ga Petrom Limited ate ey'okusatu ne bagiggulawo mu mannya ga Famane Investments Company Limited. Ensimbi babadde bakazeweereza emirundi 6 okuva ku akawunti ya kaasitoma nga beerimbika mu kifaananyi kyakulira kampuni eyo nti yakkiriza ziweerezebwe ku akawunti endala. Ku mulundi ogwasooka baafulumya ssente $49.5 ne bazzaako $28,700 ne bazzaako $29.5. Poliisi era etegeezezza nti ensimbi eziwera akakadde kamu n'emitwalo kinaana era nga bwebuwumbi obusoba mu 6 ze zibadde zaakabbibwa ku akawunti eno. Poliisi etubuulidde ekyavuddeko okubagwa mu buufu. Kyaddidde omu ku babudami Omuritria gwe bayita Tefera Robel. Ono yasangibwa ne foomu ezitambuza ssente okuva mu akawunti emu okuzizza mu akawunti endala. Twamusanga ali ku nteekateeka ey'okutambuza ate ssente endala eza ddoola eziwerera ddala $9,888 era ze baali mu nteekateeka ez'okubba. Abantu 12 be baakakwatibwa mu mivuyo gino kyokka olwaleero 9 be batwaliddwa mu kkooti ewozesa abalyako ekkololo. Bano 9 mulimu omwami gwe bayita Tefera Okubalasi Robert. Ono twamusanga ne passport enjingirire. Mulimu Ayesiga Moses, branch manager wa STANBIC ku Garden City. Awamu ne Sechito David, manager wa STANBIC Bank ku Freedom City. Tulina Natukunda Brian, ono yali mukozi owa banka owa STANBIC Bank eyagobebwa. Then tulina ba directors basatu aba Famane Investments Company Limited, omuli Oman Gebreyesus ne munne Fiona Dede Bwende ne Elijah Daniel Wanzu mwe babbira ssente n'okuzikukusa. Poliisi era eteekateeka kubongerako emisango emirala egy'okujingirira ebiwandiiko n'okuwaayo ebiwandiiko ebijingirire. Naye emisango gino tugenda kugibongerako oluvannyuma lw'okufuna alipoota eva mu bakugu abeekebejja emikono n'ebiwandiiko. Poliisi yeebazizza obuvumu aba STANBIC Bank bwe boolesezza obutasirikira mivuyo gino. Baasobodde okuvaayo bulambalamba ne mu bwerufu okuvaayo n'okulwanyisa ebikolwa bino eby'obubbi mu banka. Wabula ekiwandiiko ekifulumiziddwa aba STANBIC Bank kikakasizza okukwatibwa kw'abantu 10 wabula ne bategeeza ng'obubbi buno bwe butalina ngeri gye bwayingiddemu mu byuma bya mpeereza yaabwe nti wabula abanyazi bakozesezza biwandiiko bijingirire okuggyayo ssente ku akawunta ey'omu ku bakasitoma baabwe. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.